Oluvannyuma lw'omukyala Solome ng'amaze okuwona n'afuluma wabweru w'empuku, yawogganira waggulu olw'ekyamagero n'ebyamagero byonna, n'atandika okubuulira sisita we omuzaalisa ebyo ebimutuuseeko mu ssanyu ery'amaanyi ng'era ayogerera waggulu. Amangu ago eddoboozi lyajja okuva mu ggulu ne lyogera ne limugamba, "Salome, Salome, tobuulira buli omu ekyo ekitali kya bulijjo n'ebyo byonna by'olabye nga bibaddewo olunaku olwaleero. Akaseera akajja kutuuka Mukama yennyini ajja kweraga eri ensi mu bigambo bye n'ebikolwa." Mangu nnyo Salome yasirika omulundi gumu, era Meeri n'ayogera ne Yozefu n'amulagira agende wabweru w'empuku ayite Salome ne sisita we bakomewo mu nda lw'empuku, waleme kuba omuntu mulala ategeera biki ebyo ebyamagero ebibaddewo munda mu mpuku. Era bombi Salome ne muganda we muzaalisa ne bavaayo wabweru w'empuku ne bakoma omunda kumpi ne Meeri n'omwana omuto Jesus we baali. Bonna nga bali wamu mu mpuku, abaana ba Yozefu ne bamugamba, "Taata, kati essaawa zino mu kaseera kano tukole ki? Buli kimu kimaze okukolebwako. Emibiri gyaffe gikooye nnyo okuva mu lugendo. Tetuwummuleko olunaku olwaleero, obudde nga bugenze." Yozefu n'abagamba, "Baana bange, mulabe omukisa ogutalina kkomo oguzze ku ffe ffenna okuva mu ggulu. Mulabe ebyamagero Katonda by'akoze mu maaso gaffe eri ennyumba yaffe abazzukulu ba Dawudi. Olunaku olwaleero tetugenda kuwummulamu era tetugenda kwebaka, wabula musigale nange tusinze wamu Katonda." Era abaana ba Yozefu ne bagenda ne bakwata ku mwana omuto Jesus. Era omwana ono omuto bebi yamwenyeza buli omu, era nga obugalo bwe obutono akwata buli omu n'amukwatako ku mumwa ne mu feesi mu ssanyu ng'alinga amumanyi. Nekyewuunyisa bonna, omwana omuto alinga amanyi abantu bonna abaliwo nga baganda be. Bonna ne beewuunya nnyo ne bagamba, "Ddala ono omwana si wa bulijjo, azaaliddwa olunaku olwaleero okuba n'obuntu bulamu n'essanyu ery'engeri eno. Ate ng'oggyeko n'ekyo, omwana we tumaze omubuuzaako n'atukwatako, tuwulira nga ffenna emibiri egibadde gikooye, tuwulira amaanyi n'emirembe egitali gya bulijjo. Tulinga abataatambudde lugendo lwonna, tulinga abali ewaka nga twakazuukuka, ng'emibiri gyaffe gyakamala okummula." Yozefu n'ategeeza abaana be nti, "Mulabye kye nasazeewo tuleme kwebaka, wabula tubeere nga tutendereza Katonda. Kye nasazeewo kituufu, naye ndaba obudde bugenda bunnyogoga, empuku efuuse ya bunnyogovu." Yozefu n'alagira abaana be, "Mugende muleete endogoyi ezo zombi bbiri zibeere wano kumpi naffe, tusobole okufuna ebbugumu okuva mu mukka gwe zissa ne mu mibiri gy'endogoyi. Zibeere wano kumpi ne Meeri." Era abaana ba Yozefu ne bagenda ne baleeta endogoyi. Endogoyi bwe zajja ne zeebaka ku kitundu ky'obuliri bwa Meeri ekyali kisigaddewo. Endogoyi zino zaali bbiri, nga kuliko emu ensajja gye baali baalaawa, nga kuliko endala enkazi. Zifaanana nga endogoyi za matu mawanvuwanvu, zitambula mpola. Endogoyi zino ezirina obugumiikiriza. Zejja ne zeebaka kumpi ne Meeri, kumpi ddala n'omwana ku buliri
gwe baali bakoledde emmeeri. Mpola mpola endogoyi ne zikkakkana ne zissiza omukka gwazo ogw'empola mpola ku mmeeri n'omwana Jesus, ne bafuna ebbugumu bulungi. Era omukyala omuzaalisa n'ayogera n'agamba nti, mazima ddala kino kintu kya njawulo mu maaso ga Katonda. Laba n'ensolo ziri mu kumusinza, ensolo ezitalina magezi nga ffe abantu. Mazima ddala laba zitegeera, laba bwe zikkakkanye empola, laba engeri gye zissa omukka ogw'empola okubugumya maama w'omwana Meeri n'omwana. Omukyala Solomi n'ayogera n'agamba, ensolo zino zirabika ziraba okutusinga ffenna, ffe tukyali mu kulowooza, naye raba zo zaatandise dda okumusinza Katonda waazo. Nzikiriza, nzikirizaamu sisita wange, mazima ddala Katonda waali kumpi naffe era ali mu kifo kino. Era ddala Katonda nga we yasuubiza omununuzi Mezaya ali mu maaso gaffe. Era ffenna tukimanyi nti ne mu kuzaalibwa kw'abannabbi ab'edda tewali byamagero w'ebiti byaliwo. Meeri n'ayogera eri Solomi n'amugamba, Katonda Mukama atulaze ekisa, era mu ggwe mu maaso gaffe omwoyo gwo walibadde osirika. Sirika, sirikako, kubanga ne malayika wa Katonda yagambye osirike mu maaso gaffe ffenna nga tuwulira. Oyinza okuba ojja kuvirako ensonga etuleetera obuzibu ffenna. Solomi n'asuubiza okusirika emirembe n'emirembe, era n'omukyala omuzaalisa naye n'akola kye kimu, n'agoberera ekyokulabirako kya muganda we Solomi. Kati buli kimu mu mpuku ne kiba nga kisirifu, ne wabeerawo akasirise ak'amaanyi okumala essaawa nnamba mu mpuku. Ku makya ng'omusana, essaawa esooka omusana nga gutandise okuvaayo, ennyimba ezitendereza era ezisinza Katonda zaawulirwa wabweru w'empuku, nga abayimba bayimbira waggulu. Ennyimba ennungi ezitendereza era ezisinza zaawulirwa wabweru w'empuku. Mangu nnyo Yozefu yatuma omwana we omukulu Jowero n'amugamba, genda olabe kiki ekyo, ani oyo ayimba ennyo bw'atyo n'amaanyi ag'enjawulo ng'atendereza Mukama? Era omwana wa Yozefu ono omukulu Jowero n'afuluma. Bwe yafuluma ebweru agenda okulaba nga eggulu lyonna okuva waggulu ku bire okutuuka wansi, alaba bamalayika abatasobola kubalibwa muwendo, ebibinja n'ebibinja bya malayika abamasamasa. Yadduka emisinde n'addayo mu mpuku n'abuulira buli omu ekyo ky'alabye. Era bonna badduka misinde bafulume wabweru w'empuku balabe amazima ku ebyo Jowero by'abagambye. Oluvannyuma lw'okwerabirako ne babeera abajulizi ku kitiibwa kya Mukama ekijjudde wansi, ekijjudde okuva ku nsi okutuuka mu ggulu, bamalayika bonna nga bawa obujulizi ku mwana azaaliddwa. Yozefu n'agamba Meeri, mazima ddala, mazima ddala ekibala ekivudde munda mu ggwe kya Mwoyo Mutukuvu owa Katonda. Eggulu lyonna, laba eggulu lyonna livuddeyo okujja okutendereza. Naye kati ki ekigenda okubeerawo? Yozefu n'agamba Meeri, kiki ekigenda okubeerawo? Kati ensi yonna mazima ddala etegedde kiki ekigenda okubeerawo mu kifo kino. Si ffe ffekka ne bali abasumba be nnalabye, okumasamasa kw'abamalayika bujulizi, okumasamasa okuli ku ffe ffenna okuva mu ggulu. Ndabye abasumba bangi ab'endiga engeri gye bayimusizza
face zaabwe emitwe gyabwe ne batunula mu ggulu nga bayimba ennyimba mu maloboozi ge gamu ne kwaya z'abamalayika n'ebibinja by'abamalayika era ne birabikira buli omu ensi yonna erabye kino okuva waggulu okutuuka wansi okuva waggulu ku bire okutuuka ku nsi ku ttaka era ennyimba zaabwe ziwulikise nga bamalayika abakka okuva mu ggulu nga bajja ku nsi eri omutukuvu emirembe gibeere n'abo abantu bonna abali ku nsi abakola ekyo Katonda ky'ayagala mu ggulu Mukama we bw'ekitiibwa oyajja mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era Yozefu n'ategeeza Meri, Meri labayo ensi egenda kulaba era egenda kuwulira ebintu bino. Kitegeeza bagenda kujja okutugoberera. Tulina okuva wano tuddukire mu nsozi. Tulina ndowooza tulina okuva wano mu bwangu ddala nga we kisoboka. Oluvannyuma nga Yozefu amaze okwogera ebintu bino, Yozefu era n'agamba Meri, mangu ddala tulina okugenda okwewandiisa. Ku makya kano tulina okugenda okwewandiisa, tulina okuddayo e Nazareth tusobole okugenda okwewandiisa, tugende tulabe Abaguliki abamu ku bo be mmanyi obulungi. Olaba otya n'ekirowoozo kyange Meri? Meri n'agamba Yozefu, naye sooka olabe, sisobola kuva wano mu mpuku olunaku olwaleero. Tukkirize Katonda, tukkirize mu Katonda atujje wala, atusobosezza okutuuka ku kino. Mazima ddala akyali naffe, ajja kutukuuma emirembe gyonna. Bw'anaaba ayagala otwoleka eri ensi yonna etulabe, mbuulira tunaddukira wa eggulu we lutatuzuule? Ekyo ky'ayagala kakibeere. Kyonna kyonna Mukama ky'ayagala kijja kuba kituufu. Sooka olabe ku bbeere lyange wawummuliddewo oyo bino byonna gwe bikwatako, ate ono agenda kubeera naffe. Ekitiibwa kyonna ekya Katonda tekigenda kuva we tuli. Buli we tunaagenda ne we tunaaba twagala genda kwekweka. Meri yali tannaba kumaliza kwogera bigambo bino, malayika bamalayika babiri nga bayimiridde maaso g'empuku nga abakulembeze b'abasumba, ne bakyogera eri abasumba ne bategeeza abasumba b'endiga bonna nti oyo gwe badde bayimbira, gwe batendereza, gwe basinza azaaliddwa wano wennyini mu kitundu kyabwe. Abasumba musanyu eringi bayingira mu mpuku ne bafukamira mu maaso g'omwana omuto Jesus ne bamusinza, n'ebibinja bya malayika ne bijja nga bimusinza, ebibinja n'ebibinja. Naye Joseph n'abaana be ne batunula mu kwewuunya, ne Meri ne batunulira Meri n'omwana omuto Jesus ne bagamba, Katonda wange kiki kino? Katonda yennyini yazze mu mubiri mu mwana ono? Ne bamalayika ebibinja bya malayika bivunnamira omwana ono? Kisoboka kitya okubeera nti asinzibwa ne bamalayika abatuukirivu? Mukama Katonda w'obanga oli wano, kati ki ekitwetaaza okuddayo mu yeekaalu, mu kifo ekitukuvu, mu batukuvu? Malayika wa Katonda n'ajja n'asembera kumpi ne Yozefu n'amugamba, tobaako ky'obuuza Meri era teweeraliikirira ggwe kennyini. Katonda alonze ensi ebeere ekifo ky'ekisa kye, era Katonda akyalidde ensi n'abantu be. Ekyo ekyayogerwako mu kamwa k'abaana be, abaweereza be ne bannabbi be. Ebiri mu maaso gammwe, ebigenda mu maaso gammwe akaseera kano, ekyo Katonda ky'ayagala kibeere. Katonda mutukuvu era y'asinga obutukuvu.
mutukuvu mubatukuvu. Kaseera kano malayika n'agenda n'asinza omwana ono omuto Yesu, era omwana ono omuto n'amwenyeza era n'asanyukira nnyo abo bonna abajjanga okumusinza. Omusana bwe gwayongera okuvaayo, bamalayika ne bagenda, naye abasumba b'endiga baasigalawo ne babuuza Yozefu ku bintu byonna byonna bino ebibaddewo bizze bitya bibeewo nga tebakimanyiiko, era ne bamusaba abannyonnyole bulungi buli kimu ekibaddewo. Yozefu n'abagamba, mazima ddala nga omuddo bwe gukula okuva mu ttaka, ne kino ekyamagero ne byonna ebyamagero bwe bibaddewo. Ani amanyi omuddo engeri gye gukula okuva mu ttaka, era ani ayinza okunnyonnyola omuddo gwonna ogw'oku ttale? Kitono nnyo kye nsobola okunnyonnyola ku muddo ogukula ku ttale, era kyewuunyo kya Katonda ky'amagero. Ne bino byonna weebityo webiri ng'ogwo omuddo ogukula okuva mu ttaka. Abasumba b'endiga baali bamativu n'ekyo Yozefu kye yabaddamu. Tebaddamu kubuuza kintu kirala kyonna. Era abasumba bwe baafuluma oluvannyuma baakomawo n'ebyokunywa n'ebyokulya ng'ebiweebwayo eri omwana omuto Yesu, ne babiwa maama w'omwana Meeri. Omusana bwe gwali nga gumaze okuviira eddala ku nsi okumala essaawa nnamba, Yozefu n'abuuza omukyala omuzaalisa, mpuliriza mukwano gwange, muganda wange, mwannyinaze okuva mu Abrahamu, Isaac ne Jakobo, laba okwewandiisa kunneeraliikiriza nnyo. Ekintu kye nsinga okwagala essaawa mu kaseera kano kwe kumaliriza ensonga z'okwewandiisa n'okubalibwa ebigenda okubeerawo mu kibuga kino. Simanyi kifo ki ddala bye bagenda kwewandiisiza. Era Yozefu n'asaba omukyala ono omuzaalisa aleke muganda we Solome ne Meeri amukulembere n'abaana be, abaana ba Yozefu, abatwale ew'omukulu w'abasirikale Kaputeeni Koneriyas agenda okukulira ebyokwewandiisa. Osanga ffe tunaasooka okuwandiikibwa kuba ffe tujja kuba tusoose okutuuka mu kifo ekyo. Omukyala ono omuzaalisa n'ategeeza Yozefu nti, musajja ow'ekisa alondeddwa Katonda, mpuliriza. Omukulu w'abasirikale w'Abalooma Koneriyas asula mu nnyumba yange, ennyumba ezimu ku zisooka mu kibuga, era n'ekifo kye mwakolera emirimu gye kiri awo wennyini. Wadde musajja atakkiriza mu Katonda, musajja mugezigezi era muntu mulamu. Nja kugendayo mubuulire byonna okuggyako ebyo ebyamagero. Nsuubira ekyo kijja kumaliriza ensonga zonna. Yozefu yali musanyufu ne kino omuzaalisa ky'asazeewo, era n'awulira nga takyeraliikirira nnyo ku byakwewandiisa. Omukyala omuzaalisa n'asaba agende ayogere n'omukulu w'amagye g'Abarooma Koneriyas. Omukyala omuzaalisa yasanga Koneriyas akyebase kuba yali akyali muvubuka muto nga yeebaka obudde bugenze ku makya. Yamusanga akyebase ng'akyali mu buliri. Era omukyala ono omuzaalisa bwe yategeeza omukulu w'amagye g'Abarooma Koneriyas ebyo byali byetaagisa, Koneriyas yabuuka waggulu n'ayambala ekyambalo kye eky'emirimu n'amugamba, nyabo, byonna by'oyogedde mbikkirizza, naye nsaba ekintu kimu. Okusinziira bw'oyogedde, ekifo ky'oyogeddeko tekiri wala na wano. Mbadde nsaba ontwaleyo nange neerabireko n'amaaso gange.
oluvannyuma nja kukomawo ku mirimu gyange egy'okuwandiika abantu ntwalayo mu kaseera kano nange neerabireko. Era omukyala ono muzaalisa n'akkiriza okutwala Cornelius ku mpuku agende alabe omwana omuto Yesu. Bwe baatuuka ku mpuku, omwami ono Cornelius mukulu w'amagye g'Abaroma n'ategeeza omukyala ono muzaalisa, mazima ddala kyangu nnyo okugenda okulaba omukulembeze w'Abaroma bonna okumutuukira n'oyogera naye, naye kizibu nnyo okuteeka ekigere mu mpuku eno. Empuku eno erina ekintu eky'enjawulo, nga nkumanyi ebintu byonna byeyogedde oli mukyala Omuyudaaya omutuukirivu. Omukyala omuzaalisa n'addamu Cornelius n'amugamba, omukulu w'amagye, omukulu w'abasirikale, nkuwulidde era nkuwa ekitiibwa, mbadde nsaba ogumiikirizeeko nsooke ngende munda mu mpuku nkomewo n'ekyokuddamu. Era oluvannyuma Yozefu yakulembera Cornelius okuyingira munda mu mpuku. Era bwe yayingira mu mpuku, omukulu w'amagye Cornelius yayogera ebigambo bino: "We ntadde ekigere kyange munda mu mpuku, mpulidde emirembe gye siwulirangako, mpulidde okwagala kwe siwulirangako. Ninga omwana omuto gwe baazadde." Empuku eno mulimu ekintu eky'enjawulo, mazima ddala Katonda bw'aba gy'ali ali mu mpuku eno. Olunaku olwaleero kandufule lunaku lwa kuwummula, olunaku olwaleero lwa kuwummula. Mbadde nsaba nsigale wano mu mpuku olunaku lwonna mbeere mugenyi wammwe. Era ebyokwewandiisa nja kubikolako nze kennyini. Mukama abakuume mwebale kumpuliriza. Ekyo kye nsobodde okugabanako nammwe ku lugero lw'okuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Naye nga tujja kumanya n'ebirala bingi ebyaliwo Mukama waffe ng'akula, ebyaliwo ku bakabaka abasatu abajja, olugendo lwe baatambula, byonna ebyaliwo. Buli kimu olw'ekisa kya Katonda tujja kitegeera mu butuufu bwakyo. Era nzikiriza okuwulira olugero luno munnaye togenda kusigala kye kimu, kubanga omwoyo wa Katonda, obulamu bwa Katonda n'okwagala kwa Katonda kuli munda mu mwoyo gwo, kuyingira munda mu mwoyo gwo buli lw'owuliriza ekigambo eky'okubikkulirwa. Tojja kusigala kye kimu, genda mu maaso, tambulira mu butuukirivu, tambulira mu kwenenya. Yesu Kristo mulamu, ayogera gy'ali era agenda kudda okutwala abo bokka abeeteeseteese era abamulindiridde. Mukama bakuume.